Oye, vale, como vas a bañar, bañado, canso de ir a mi faena, mena. Te tuvo a buscar como ir a tuvo a tomar como tuvo a darle yo. Una cosa le ron a te, tu comió un estudio de fe. Nenga o vaca bolu a leer a tu agarra como era con la bañina fe. Abari mawanga, abari muy fe bien ya bolu, nga. Te vali kubutaka. Ganyeba wa kakarabize mirimu njawe ni masoboro kunga nyaka senta katono tono okubandi ati masoboro kwetu sako chokulia nengine yutambo za mwagula mwagwa uli mtu wali ya ino wafana nyuzi wa uli mtu yali yona ina familia ina ibitu wala senteze tutelofuna complaints okufambana bobo wala okusengi ya dalabana bobo wala nga emikono senteza kwa mezuitira zimaliza te zituso wa watofu wezi inakuraga na ye nja soka ambasari romo sango nga sina genda wala nyo mula nsonyi wa nivu unabu uliriza ilugambo vyangu ya kumanyoroaji ambasari romo sango njaga lombaga mbeye chintu chimu muzini nsizi tu wangalira mtufu na masara ate wafi usiri usinga biggest percentage mbafu na watu we call a wage chicho chofuna oruvanyuma lolo naku deno umesara guba kwa oruvanyuma lwa mwezi so enfuna ya wazade wa faka singa gwenange ngo umesade utali mu government nti afuna yo allowance afuna umesara guli mbokade na mbokade wasomoro tegera chengezwa ko kuogera ko kubago ina live experience life experience kuchenjogera ko abazadde bafaba soko dottoerera ne batusomeza ne batuambaza ne batulisa tusima na he benji ne bachallenge nga ne batasomola kugamba nga gumwana nendoza nafe tuli bakulu ekimala okutegeera n'okulaba ekitufu kubazadde bafaba ebintu bya bayitamu iyo so chenjo kugamba chichino ngatona kuwa takasente ko kawa mama o kawa tata o kawa muganda o wamu kwa nungu kaibu kakutekela mbanka so kutunulire mfuna yo mtu oyo mtu wabanga wazati wazalamu kanso kwenye kubole na chino wazati deva fiyago sente zivafuna nyingi wazunga watu singa sente zatufuna wano kuwa beko zesa kasente karabika. Naita genda kaku watakasha karabika unga kaku ngani. Urobo vuna nyuzi wanti. Mwansi ya fe. Expenditure is higher than the income. Tufu na chitono. Atatu spending kachinene. Kato genda kwesa ngangu mzadi tasobola kunganya kakadawa karabika mwenzi. Nga waliwe chizubu chokola. Kunga gubu kakuata. Mwaka wedeza baka teka mbanka. Nebwe mbanga nzo mzadevu. Tisobola kubanga nyina loni ya banka ya bukadde munana huko ate sento zimpe nzitere capitals ninde banke mare kujja kumfulumia munju kubanga nze ndishuwa nti abana abasinga bali bulaya muva muchava makaga bazadde bamwe abasinga naka senta akabali tawana abasinga kavude mabazadde kati ebizibwe biliyo wakemisengo ino kuata kwa chwa kuteko chitengera ni wabera wechi munga tebagenda kugamba bagenda kuata sentezo zenyini ziliwo bachi malirize nga basubira nti bagenda funa kasente bakakondeze nawe kale magoli mwana tuina cha tukolera nga bazadde kubanga kitukutadde mu kinene kitukusasanyiza ko bulambo bonna kinene siwagira bazadde banange nti jumuli muli akasente kabaana oba mukakozesa naye waliwo ebintu nga tuina soko okulowooza nnyo lwaki kibaddewo kikubaganyeko ebirowoozo nto mzadde ayagala genda kwe wala senta inechizu aleme kwe isa kusentezo agende mbanka asinge ya kayumba kemuli nako zendaba chiba chavularu so omzadde mtofu kuchichava kwa zibu wabanga chichasa zeo kora nga si mzadde mulia zamanya kubanga nze chema nyiti haba zadde wana batu agaliza chisenga chitengera watu kilo kuteka mwaka senti nigende yokore yunajoli abama nchi chageza kukora. Kubaba manyi. Weta wukumanya sente chechi. Kwa zibaba mba sabrobata andikira wubo business.
neighbor salawo na kuteka mu vivane tekele na kugamba gendo iyo bolamu atinga gwe oyino ku actinga smart okubanga ononola obulamu bwo naba kuliranyo baba tobo so njagala tweberere nulire nyo muntu ngo wa sente echo kubiri aba family zafe batawola ko sente bame mekwano naye omuntu lwali kusaba sente zitagwa mu budget yo toze janga kono zomwa kubanga ogenda kaba bwemba nzizo juli ne kugama ni pala ya kakade ngoraba kizogo juli ba sente zogenda kukaluubirira kwata mitwala 2.5 ngambe muganda wange ku sente zonsabe sobone naye kuwadde ka 2.5 kubira kone muganda wa sabwa ati omusabe noli akuwebwa ati tukuyambe buyabwe tukuyambe mpola mpola dano kwata sente zogenda kufukira chuze wencha ule kusabi mitwala 5 ngoraba kizogo kwata 2 aba 15 ngambe tanikira bwoba olaba ng'okuwola kikukaluubirira gaba omulundi gumu kyejjeko tagenda kuba na pressure ye solution esinga mu kino so swati solution ya bino byona ebyenjogerako nti omwana w'obuwala oba ow'obulenzi kino kikwata nakuwa obulenzi nti bwe tuba tuva ewaka tugulewo accounts kuteeka akasente kaffe sente ozisindikire mu banka ofuneka notification oba ogulewo mobile money ebeera ku simu yo osobola oteeka akasente ko direct ku simu yo ng'okalabako wabeerawo emergency yonna evudde mu bazadde kwata ky'osobodde obaweereza obuvunaanyizibwa bw'abakasibo bwo bw'abazadde bo naye bukukwatako kubanga oli mwana ate guli musaayi gwo nyoko tagenda kulya mukene oba tagenda kulya munyo kukawunga nga sente zitudeko neno bwo ino kwata kyolino abawe newe banga bacha sobola okwe supporting ebizibu ebibadde wakati tebizi wongo amaze kujja bulaya bibadde nga wongo era bikola ki ngera bigwa so mulimu obusongo obutonto nobwe tulina soko okubanga abatalabye naye gwe buli akaguddewo akaguddewo nze wendi banaye mugenda kaaba ensonga ejjokusatu ejja kubeera ku baana b'obuwala abazaddeko oba abalina abaana obanga mbe basongo mothers in particular n'okwata omwana n'omujja mu ssomero ly'emitwalo 2.5 olw'okubanga wazze bulaayi ofuna akamu 5 akamu 2 oba 2 n'omutwala mu ssomero ly'emitwalo 9 nga ne muzaddewo kennyini akusomeseza abadde asobola okutwala mu ssomero ly'9 naye ng'amanyi nti wanaakutwalayo taamu eno taamu eddako ojja gisomako kitundu nga bakugobye ng'akyazinoonya kubanga ebitwala sente bingi kati gomwana twatana bakola ka bizinensi kakuwanga kako ng'okyali ku musaala gweoyagala osomeseza omwana ku 9 wagenda musomesaayo nkiwa ebibiina ebi wenaddira Uganda ojja kuba tokyasobola muwanirira addeyo ate wansi kyabulabe nnyo omwana omugijja waggulu ng'omukkiriza bati kirungi nnyo omugijja wansi ng'omwambasa kyokiri advisable so ndowooza ne kino tukikuba mutooki abaana b'obuwala okusingira ddala mwe mubikola naye mulekere nnyo okulibinga obulamu bw'okusanyusa ababala n'abaliraanyaawo nti olw'okuba bagendye bulaa oyagala abyawo nga basibe nga balya nkoko na nte na nnyama ya mbuzi na muceere kugamba emmere ng'egyo njogeddako so ya bbeeyi naye don't live an expensive life gyotasobola ku maintaininga bulamu bwonna so bwobanga oli wano ng'okyakola simba omusingi ogunaakugabirira ne famire yo so si kuzimbira famire omusingi nga gwokyali eno wansi bw'oba okyali mu nnyanja tosobola kuyambako banno batana bakufuna naye bwoba olaba nga munna afuluma eryato nga teyafunye osobola okukwatayo ekyennyanja kimulamu nga munange oba tofunye ebyaffe bino bya kasitoma genda oweeko abeewaka balye naye tosobola mubwanga mukyali eri mukola ki muvuba so njagala mulowooze ku nsonga zino muzifumintirizeeko bino ebintu tubyogerako buli lunaku muzimuze groups ez'enjawulo abaana mututuukirira ne tubawa ku magezi naye ebintu bino bikontinyu wenga n'okubanga bibeerawo olwa nsonga nti amufirika ayagala nnyo okuyita mu experience n'amanyi ekintu leni n'akitegeera oba twagala okukwatako leni ntutegeere kituufu so obaka buno njja kugamba nti buweereza munno eyetaaga obuwulirizaako
chasanyo nyo ne yanzeza mwebale nyo mwebale ndala abankomire.